Atenderezi wa gurumizwe, oichita fetonda na mama na mgerika aba wango buwangwa, mubu wangire buwabo, ndi chitangala, mba sindike chitangala, ndi kwa gala, mba sindike kwa gala, ndi bumu, mba sindike bumu, ndi dembe, mba sindike dembe, mbogo mbogo, che wagula, elizala, enkambwe, gwaka, sigwa kuzikira, mbala msiza kwa bachika, na mwena aba mpuliza mbitibi ya mwebenja uro, tuwebaza chita fetonda na mama na mgerika wepo, nebaje jafe mbitibi ya mwebenja unate, kura kadeka nuketurimu, ako kuchis suba kwenzi ya fe eyo munda wepo ni ya wabwiru katonda tu demonda monza na msa katonda tu demonda mugwe nga katonda yetengere de uriwa dembe okubuza mtima go ukitakanya na bigambo vya ugendo okubeda ngo uliriza suwa wisure mguruka weyonge yonobura mbobo wabikose se okubeda ngo zuksa mazima aga kutudem atatuna okubeda nga tutandika ebaruwe ya kadekano okuva eri jaja fe Namuzinda nsaba tukole ekikowe echa chibina chetutudemo nga oyingiza ekitangala ekyeru munyinda tengo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangala ekyeru munyindo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangala ekyeru munyindo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangala ekyeru munyindo fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo olize nkuba yo mutima gwo omutima gwo yeye kari omoyo omutukuvere saboryo etukuvu omwagala motu de omwagalwa tewajja wano kubeeranga okolerera guru ekikula kyekyaddala kitudde mu guru kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeeranga ozuula amazima ago era amazima gakufule ow'eddembe oleme kubeeranga olowooza nti obulongo bwabo bokka abazaaliddwa ababiri nedda akukabonera akadaga enneme etalabika nti ensi esetamye ku bulongo era nga naawe oyina omulongo atudde mu mutima gwo oyina kubeera bumu wamu naye osobola okubeera nga oyambazibwa obutukuvu obwo bukukola kubanga wawangibwa ng'oli mutukuvu era ng'oli mwana wa Katonda omulamu fenna tuli baana ba ndeemu era nga fenna tuli ba Katonda ebitabo bibagamba kati nga bibagamba nti temumanyi temuli ba Katonda mukitegera fenna tuli njuba za Katonda ezajja okusobola okubeera nga tuzuula enjuba yetudde mu nda yaffe ekisobosa okusobola okubeera nga tuyakaayaka n'eri abalala bonna abagalwa onako olwajjo nabuuzizza abamemba aba WhatsApp group abazuula obwa Katonda bo ne mbabuuza ekibuuzo ekya lwaki ebika bya Buganda biina akabbiro engeri yemu nga sengendo wewangibwa buli kintu kyonna kiwangibwa mu bulongo sengendo na timba we yali ewangibwa yawangibwa ku mulongo mayanja oyo gwe muyita Musa mu bitabo kyovola nti nno ebitabo ebyeruberebye ebitudde mu bwa Musa mayanja ye yawanga oba ye yasiga obulongo wano deni ne bukulibwa omulongo omukulu magobwe n'ekika bwe kityo we kiri lwaki babiwanga bwe batyo tusobola okubeera nga tubeera n'akajegera akawamu ak'obumu ebika nabyo bibeera n'akabbiro bisobola okubeera nga tugattaganya akabbiro n'ekika kubanga eyakabbiro kange ate kibeera kika kya mulala ekitegeeza nti wabeerawo akajegera akawamu kye kimu ne lubaale mu bwasooka ayina kubeera n'akajegera ako Ssenkulu wabeera nga katugambe wa mbogo Nankulu oba mukyala we ayina kubeera wa kika kirala empewo ez'embogo enkyala ziyina kuyita ku kika ewe ku muzzukulu w'ekika ekirala okuzzaawo obumu n'akajegere ak'obwasooka mukitegeera obwo bwe bayita obulongo mukitegeera gwe mutunuulire lubaale gwe tubadde tukola empewo zibeera zitudde mu kika kimu empewo enkazi ne zibeera nga ziyitira ku mwana muwala ate nga wa kika kimu ekyo kibeera tekiwangiddwa mu bulongo nga we kyali mu lubereberye
Mutsitegera. Nga bwichari mbele bedia. Empewe ze chike ntufu zina kuwangibwa mu bika bibiri. Wobera ngoli wa mbogo, woli wa mambo, woli wachi. Muchara wo abe, chofarantino. O muchara oyo aina kulonde bwa mpewo sigwe. Kubanga babera bekanyiza ne balaba n'emikago egy'enjawulo gye babera bayina mu nsi ey'omwoyo. Kye kibeera nga kiyamba okuzzaawo akajegera ka Buganda, si Buganda mu bwannamaddala. Kubanga empewo ez'ekika ekimu zigattaganya wamu n'akajegera ak'ekika endala. Nga empewo ez'embogo ziyita mu kajegera k'ekika ekirala eky'omukyala, then ne bazimbibwawo obumu obwannamaddala. Oyo ye lubaale owannamaddala w'ekitangaala gwe tulina okubeera nga tutambuliramu ekyo. Nsaba mukitegeere, era mwenna abatuuliddwako mumanye kino. Ng'otambuza lubaale w'ekitangaala, mukyala wo ayina kulondebwa bajjajjaabo, kubanga ayina kulonda, oba yayinza okubeera nga yalondebwa nga waleetebwa dda nga tomumanyi. Ekyo kyonna olina okwebuuza abaganda bajjajjange, y'ono ow'ensonga. Era w'atabeera wa nsonga, basobola w'abeera nga bamusiima, asobola okusigalawo ne bakufunira owookubiri. Oyo tanoba, kubanga yazzaawo akajegere ak'ekika ekya Ganda oba ekya Buganda obwawamu obutugatta mu mayenga agawamu ng'ebika bwe bulongo. Naye lubaale mubadde mumuwangira, mubadde tumutambuliza nga tasitamye ku bulongo. Z'ensobi ezo ze twajja okusobola okubeera nga tutereeza mu kadde kano. Weewaawo. Ebaruwa okuva eri jjajjaffe Namuzinda egenda bweti. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebaruwa yaffe. Abaagalwa, tubaweereza omukisa ogw'amayengo ag'okwagala wamu n'ekitangaala mu kadde kano. Era nga tubaaniriza okubeera nga mweggulirawo emitima gyammwe eri obubaka bwaffe. Abaagalwa, nga we mweyongera okubeera nga mutambula mu lugendo lwammwe olw'amayimusibwa, amwagalwa, musanga ekigambo kusonyiwa. Abagalwa, kusonyiwa kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga mukola. We mubeera nga muyagala okubeera nga mwefuula ab'eddembe okuva eri ekirooto. Abagalwa, emmeeme yammwe ey'ekitambo teyagala kusonyiwa. Mukitegera, yo teyagala. Eyagala kubeera nga buli kiseera ebakuumira nga muyina enkuubagino wamu n'abalala. Mwe kennyini ne mwefuna empulira ey'okubeera nga mwesayira omusango. Mukitegera abaagalwa, okwesayira omusango abaagalwa, ebyo byonna birukibwa era biwundibwa mmeeme yammwe ey'ekitambo. Ekitambo kyammwe kyekitinta mu kubeera nga mwesayira omusango. Kyekiyagala okubeera nga kibakuumira mu kirooto. Mukitegera, nga we musoma oba nga muwuliza obubaka buno, abaagalwa, muteeke essira ku kusonyiwa we mubeera nga mwagala okuyimusibwa. Mukitegera, gezaako okulaba ng'oteeka essira ku kusonyiwa, olabe emmeeme eyo eddamu etya. Kitegera, ebiseera ebisinga wandifuna ebibuuzo eby'enjawulo ebijja wano wammanga mu bulamu bwo nga owuliriza nga biva mu mmeeme eyo. Lwaki ate ebyo ebikoligo oba ebibi ennyo ebitukoleddwa abalala? Ate ebyo ebibi ebyo ebitukoleddwako naffe bye tukoze? Ebyo emmeeme eyo egenda kubeera ng'ebikuleetera era bizannye buli kiseera mu lugendo lwo.
Uchitigira. Neitu kusaba tukujukize. Ntibulichiko urwacho nache wakola angatechiri wamuna kwa agala. Uchitigira. Ebi kurobyo nabyo wakora angabita ambuli ya mumeme ye chitambocho. Abagaru wabuona chiroto cha burimba. E chiroto echo burimba sicha dala. Okwagala kwokka kwe kukore ebya namadala. Ebi ntubyo neri biwe wakora omwagaru wa sibya dala. Kubango obulamu obwo obobutudde. Mungeri ya ye chitambo. Bya kiroto bibeera bya kiroto. Buli kinnoomu abeera mu kiroto era abaakola bikolwa bya kiroto tebibeera bya kwagala era tebibeera bya ddala. Ebikolwa ebyannamaddala n'obulamu obwannamaddala bwe obuli bumu wamu n'ensi ey'obwakatonda. Mukitegeera baagalwa. Okusonyiwa kutegeeza okubeera nga ojjukira ebikolwa ebirungi byokka. Okitegera. Ne weerabira ebyo byonna ebitali birungi ebitali bumuwamu n'okwagala. Y'enkola enaabayamba okusobola okubeera nga mwesalako okubeera nga muli bumuwamu n'amayengo ag'ekirooto. Mukitegera. Kino kiringanga mukka kubeera nga guva mu muliro ogwaka. Mukitegera. Kiba kitegeeza nti omukka we gubeera guva mu muliro ogwaka omuliro guyaka ne wasigalawo just muyonga. Abaagalwa n'okusonyiwa gwe kutyo kwetaagisibwa. Mukitegeera abaagalwa. Era n'otandika okubeera nga ofuna empulira ng'ekintu ekitabeerawo. Ekitabeeranga nawo ko wadde mu lugendo lwo. Ekibuuzo ekirala ekisinga okubeera nga kijja eryo ery'emmeeme eyo kye kino wammanga. Kino kitegeeza nti abantu abo bonna abampisizza obubi tebajja kubeera nga bayiga. Kubanga mbasonyiye. Ebibuuzo ebyo bijja ery'emmeeme yammwe. Naye omwagalwa tukusaba olondeko okubeera nga ekikolwa kyonna kye wakola nga tekyali mu kwagala kyali kirooto. Eri abo bonna abakyeyongera okubeera nga bakyatambulira mu bikolwa ebyo bitali bumu n'okwagala bagenda kubeera nga balondawo okubeera nga beenyigira mu bulamu obw'ekirooto. Babeera kusalawo kwabwe. Eri abo bonna abasazeewo okubeera nga bayongera okuteeka. N'okujjukira n'okuteeka essira. Eri ebikolwa ebitali byakwagala abaagalwa kujja kubeera kusalawo kwabwe era obulamu bwabwe bujja kubeera nga butambulira mu mbeera ez'akasandali. Bajja kweyongera mu bulamu bwabwe bwe butyo. Naye eri mmwe mwekka abasazeewo okubeera nga muleka ekirooto kye kaseera ak'okusobola okubeera nga musonyiwa mwerabire ebikolwa ebyo byonna ebitali byakwagala okuva eri abalala n'eri mmwe kennyini. Mukitegera. Mulekera okubeera nga mukola ebikolwa ebitali byakwagala. Muteeke essira eri ebyo byokka. Ebibayamba okubeera nga mubeera Katonda kye muli. Mulabe nga n'abalala nabo be bakatonda b'obulamu bwabwe kubanga nammwe muli kye kimu. Mulekeraawo okubeera nga muteeka essira eri kintu kyonna ekitali bumu n'amayengo ag'okwagala. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mubeera endabirwamu ey'obwakatonda mu makubo gammwe. Nga mova mu kirooto eky'obulimba. Mumanye nti buli kintu kyonna kiri bulungi era nga tubaaniriza ewaka. Abaagalwa tuyaga tubategeeze tutambula wamu nammwe era nga buli kigere kye mutambula abaagalwa naffe tukitambula. Abaagalwa mwagalwa okusinga n'okukirawo. Ndi jajjammwe Namuzinda mbaleetera amazima gano.
atenderezi waguru miswe, ochitafe tonda ne mama namgereka, aba wango buwangwa, mubu wangire buwabo, katonda atude munda monze, alamsa katonda atude munda mugwe, akume.